Tumotuku PROJOURN Media, techadachi, jeno yoweri tibwabura Museveni, nabatwala Amajje, bo ensonyi bazifude obusungu, techadachi, bona abatambuza, amawulire agakwatagana n'okubanga abajasi Esomalia, abali commission emanyiddwa nga amisom, chadachi gwe kasito tandika okusasanya amawulire ago, nti abajasi bano babanja omusembi gwabwe olomatu nga bakuyola. Bino bidiride okubanga ate omukulu amanyiddwa nga Bobby Young bino byebimu kubyamukwasa gwavudde kubyokubanga yali alina ebigambo byayita speaker omukyalo yo speaker Anita Among aina akatambi era mwakalaba wano ku PROJOURN Media akatambi ako nga waliwo munnamagye ate mwatu ayanja ensonga nga bwe batabawa musimbi gwabwe era nga bwe gumaze ebbanga nga tegutuuka ate nga bali ku front line baffi wa abantu babwe be bakola nabo abajasi bannaabwe bo muziba kuba ate nga balina famire ze waabwe ez'okulabirira naye nga matu omusimbi gwabwe waliwo be baguwa ate ne bagwesibika bo nga tebagufuna yadde yadde akatambi ako katambula nnyo era nga wenjogerera essaawa zino ke kavaako obumu ku buzibu obwakwasa bodyguard wa Bobby Young kubanga yakaleeta n'akasa ku peji ye so mwatu byebyo naye nga abantu bavuddeyo ne bagamba nti ensonga nga zino bwe baba zoogeddeko ate mulina making nga shiwa nti mugezako okutereza sikwata bukwasi bantu olw'okubanga boogedde ate mwatu ebibaluma kujukiza programu ene wedi sponsored by Haji Mukisa mwatu namba wedi ku screen yao mwata nile ajia kuba kuyamba mubizibu byonna ebibabiganye tumira kuba na abali wano e Dubai abali e Jordan abali e Qatar Omani Uganda Kenya ne Tanzania tuwendo woza yo ate mwatu tuweyongere yo ku PROJOURN Media omupya subscribinga atema tu onyige na kadei.